Nkulamusiza gwe wenna alaba video eno. Ono mainga jembe jeno kabona omutonzi. Subscribing YouTube channel ya feno kabona mainga jembe. Kubanga wano ugendo kusanga mazima woka. Wano tuli kulubalo oluberebelye. Munnange wano tutambulira mu bwerufu mu mazima. Era bwe naba n'ensonga nga ddala ekwata ku nze nga nze nasobezera nange nja kwewaayo mu maaso gammwe nti ah kino nakisobezza kitegeera kale no tugenda kuttira bantu ku liiso. Nabalagirira eddagala ly'ekikuta ky'ekikajjo erisengula. Gwe alina ennyumba yo omupangisa alemeddemu atoyagala aveemu walikawo omuntu mu makaago yagasolooza kati ate ali mu gatwala akulemeddewo yagala mmojjawo tokozesa ddagala lya kikuta kya kikajjo please amakaago oba emizigo gyo ojja kugitta kubanga eddagala eryo liba bbi liteeke owantu wookakasa nti ddala naawe tugenda kuddawo okukolerawo kubanga ate ekyo kijja kutwetaagisa ate kuddamu kwegayirira myoyo gya mutonzi gimale kwekebejja ekifo ekyo girabe amagezi ge giyinza okusalira ate mu kukumira ekyoto kwegayiririrako bajja kukuggyako akasente kale nno n'olw'ensonga eyo eddagala ly'ekikuta ky'ekikajjo literewo omuntu ng'omanyi w'olita ekyekifo ky'ononye kuba naawe tojja kikozesa kale nno ojja kukozesa ebyoya by'enswa enswa zino ensejjere oba empawu ontegedde bulungi funera akaddo kaffe kannambula butuulo kano kannambula bujja akadde ako kabeera kayero kabanga obugwa tikaba nawe kamera kukabuuka ne kalandira ku kintu kaba kayero nnyo konna konna akakaddo k'oba okukozesa osobola okukakumira ewakaawo nga togenze w'oli bw'oba tokisobodde n'okaggyamu ensaano era n'ogenda ogimuyiirayo kyono nambula butuulo sikwetaagawo wano bino byoya byanswa ogwemu ofuve wano nga enswa bwe yejjako ebyoya mayiga jembe general kabona w'omutonzi eddagala lirere ekikota ly'ekikajjo litekerewo omuntu nga weekakasa nti naawe tojja kuddamu kuwetaaga kuwakozesa weewaawo.